Ate mwatu byo eby'omukulu omuhoozi okusinziira ku reports ezize zifuluma okulya ate mwatu omusimbi ogw'abajasi abali eri mu ggwanga erya Somalia biranze ku PROJOURN media gwe yona gy'osinziira ate mwatu nkujjukiza sheikh amanyiddwa nga sheikh Luzi eyeewaayo kubanga ate mwatu akuyamba ku bizibu eby'enjawulo ate mwatu mwettanire asobole okubanga akutaasa ebyo byonna ebikusu mbuwa enamba ye weli ya ukuscreen igezako umu kontaktinga amajini ebintu byonna gugulaba nga oina ebikulemye atema tumu kontaktinge aje kuba akuyamba yambako mtumira kuba nabali Jordan abana nabali wali ekata abana abasinzira awo atema tumu Abu Dhabi atene abali wano e Dubai mbagambe chintu kimu chemukola chama nyinyo era mwebali kubanga kumukutu kwemuli atensa wazino ziba nsonga za mawulire omupya subscribing agwe atanaba ategwe omukadde video soka ngano jilikinga era netukwebaza okubanga osinzidde naffe okubanga updates ozifuna bulungi nnyo ate mwatu emabega kawo tujukira ate waliwo ensasage eyagwa majje wali e Somalia abagayu PDF bamajje agawano oluvanyuma olufisomo okuba bane amasasi bane bali mbasatu ate mumbere yo reports nyingi nyo eza fulumati omukulu yaina stress biti biwa yaina ebyali bimusumbu wako kuvayo na kuba abantu obaba na majebane amasasi ero kukakana nga kwatiddwa na ye reports ezata ndiko kuvayo era mwe mwali no omukulu Bobi Wine yavayo na gamati ebyo byonna babyogere byonna byebagenda okwogera ne mukimanye ekintu kimu abanamaje bano bakolako report yemu Mbaba sindikirako ate omukulu Fred Rumbuye bwino ne bamugamba nti mwatumwa abatera okwogerako mwogere ku nsonga y'abannamajje bano okubanga tebakyafuna yadde ekikumi yadde omusaala gwabwe tegukyatuuka nti abakulu bagwezibika owulira ensonga eyo nti abakulu bagwezibika era nga n'essaawa zino teri bamaze banga nga babanja teri abasasula iyo musala gwabwe abakulu bazigwezibika era nga bagamba nti olukwe luno lulimu omukulu muhoozi kaine rugaba ne timu ye ne bagamba nti byebimu kyovola nti bannamaje baina stress muyitirivu baina pressure ya manyi era ebintu ng'ebyokutuuka obo bagamba nti tebanenya muntu yenna naye atemwa to pressure gye baina stress gwe baina bali eri mu bomu na yenga ate omusimbi gwabwe tegutuuka kyovola banti ebyo byonna bituukawo naye nga nawe osobola tuwa endowooza yo ku nsonga eno kubanga ate mwatoli waba akoze lwaki oba tomusasula lwaki mmwe ate omusimbi gwabwe mugwezibika musobole okubanga ate mmwe mbeera mu bulamu obulungi ate bali babeere mu bulamu obw'okubonaabona nti kyovola abafuna stress ne batandika okukola ebitakwatagana naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.